Nkulamusiza ko mukadde wange wonna w'oli ne nkwebaza emirimu gy'okola webale nnyo webalire ddala omanya nze muzzukulu olutabaalo Julius Katongole Mumira Nsanafu maze okutuuka mukwano gwange era nga nja kusaba ekintu kimu kyokka obeera ng'otegeeza munno nti maze okutuuka era tapinga butapinzi screen era osharinge obeere ng'otegeeza munno nti maze okutuuka. Mawulire mangi agaliwo agamusiga nnaku agamusiga nnaku amalaga nnaku amalaga kabya amalaganyiza naye ekyenkugamba kyokka kwe kusharinga otegeze munno nti omukulu amaze okutuuka Julius Katongole Mumira Nsanafu. Muli mutya mikwano gyange naddala abali mu revolution abali mu struggle abali mu nsonga ez'enjawulo mbagamba nti tetuzikiza tetuva ku mulamwa tusigale ku nsonga ez'enkulu ez'okulaba ntunula ensi yaffe Uganda. Waliwo amawulire Dr. Kano Kizza Besigye nti yakwatiddwa e Nairobi yawambiddwa Dr. Kano Kizza Besigye. Dr. Kano Kizza Besigye yawambiddwa e Nairobi bwe yabadde agenze ku mikolo egya Martha Karua. Emikolo eja Martha Karua. Omanyi mwino kubera bagezigezi. Mwino kubera bagezigezi kubanga. Nache Mariam 7. N'abantu baina kebagala okugatta. Baina kebagala okugatta. Era mbagamba. Tusaba Dr. Kano Kizza Besigye. Baberenga bakola ki bamuta. Baberenga ba justice emuwebwa. Na era. Mwino tegera politics azanyiwa mu bintu ebimu azanyiwa mu bintu ebimu kubanga n'abatandika ekibiina ekipya abatandika ekibiina ekipya mujja kuberanga mulaba ebigenda maaso ne tusabira Dr. Kano Kizza Besigye aberenga ateebwa munnange naye era mugenda kumulaba agenda muleta mu kkooti bamuguleko emisango kavirije bere amaanyi nnyo. Bagena gamba ubera n'abantu b'okukutana beye Kenya basoka ne tukwata abawagizi bo mwagala kugira buyekera biki biki ne mujukire tugenda mu kalulu mujukire tugenda mu kalulu ekyo mukimanye ngeze ku nsonga ya alien skin. Alien skin yaso omuntu olunaku lw'eggulo. Alien skin yase omuntu olunaku lw'eggulo ku Fangoni Forest. Alien skin yase omuntu olwaleero njogedde ne sister akulira eddwaliro ly'ensambya. Sister akulira eddwaliro ly'ensambya, she's my friend. N'eddwaliro ly'ensambya mikwano gyange. Nakedde kufuna simu nga sister yogerako nange ku nsonga eza alien skin. Waliwo mufubuka bamuyita Joram. Joramu abadde atambulira ku gaali giyite eya alien skin. Joramu amaze bbanga ddene ng'atambula ne alien skin mu bivvulu. Joramu ono yali abeera mu bitundu ebyeru wafu makindye. Omuvubuka gwe bayita Ibula Kabadia ye yamu connectinga ku alien skin ne batandika okubeera nga batambula. Kakati Joramu atuuka waliwo gwe yanyumizaako kumbozi waliwo ezibadde w'emabega nga alien skin aina omuwala gwe bayita simanya Queen Masoro. Queen Masoro yamufunisa olubuto era ne bamufulumya ne bamukuba bubi oyo sima Queen Masoro wali malaya mukyala malaya yeetundira eyo ku best ennatete. Kakati alien skin olunaku lwabadde lwa mande. Wuliriza bulungi video.
Alien skin omuvubukono gubaita Jolam nage na kufango ni forest e machi ndie ewa alien skin boyagense yo alien yabadde akadda walo yabadde afa mvubukoyo najja natulao abavubuka aba alien skin ne basoka ne bamgamba togenda kufuluma biwayogera no gamba sima gundi sipamita sima soja bichi ngobyogera ku kibanda wayogera byachi ne basoka ne bamutuza ku bajite ntandalo ne bamukuba bwe bamazo kumukuba ne bamugamba linda ko kibanda ja ne waita we banga alien skin natuka. Alien skin bwe yatuse yaze nasoka na parking moto kanga wakayingira bwoti ewe kufango nava muna itoyo mvubuka namga wayogera bichi nasoka na mukona kona mwe bikonde namukuba alien skin nabera nga amazokuwa mvubuka oyo nadde mabega nadda mu motoka kati bwe yasse mu motoka alien skin nalabo mvubuka olinga alinge ye changa changa akola chi nenga bamukubye naga maswano kumaliriza alien skin nalete motoka ye navuge motoka nato mnali nyo mvubuka nali nyo mvubuka bwamala okumulinya kwanga bayina bye bakozesa ebintu byabo bibakola ne bamu kati bali ne bakira last omulinye omulinye navamu ne bamutunulira ngo mvubuka afudde gwe bayita Jolam nga alien bino byabadde ogulo uliriza video ogishiyalinge bamala okutomera Jolam bati alien skin batya bagamba tukoze tutya tukwate omulambo tugende tukukanyuge tukwate omulambo tugende tugusule tukole ki alien skin ne banne aine kimotoka chavuga kinene zino motoka enkole enkadde baziita batye zo Land Cruiser enkadde ne abavubuka ne bakwate omuvubuka oyo Nebala ganti nga akyali omulamu ne bamusimulako omusaayi bwe bamaze okumusimulako omusaayi ne bamugira engoye ne bamujjamu zirize yabaddemu ne bamujjamu engoye ze yabaddemu bwe bamala okumujjamu engoye ze yabaddemu ne bamwambasa endala ne bamuteeka mu emmotoka eringa eya Land Cruiser. Alien skin teyagenddeko mu kusooka. Uliriza video teyagenddeko. Naagamba abavubuka be nti mugende mugambe ono tumusanze ku kkubo ng'afunye accident. Ono tumusanze ku kkubo ng'afunye accident munaffe. Afunidde accident ku kkubo. Uliriza alien skin. Mugahambe mbu ono tumusanze kukubo afunya accident. Kati baba tu balo ose echo ni magana ya tengo yeze tumuchusiza. Chikenda labi kabubi. Nebadamu bobe njini. Nebamu ambase ngoye zebamu tomere demu. Alieni zeyamu tomere demu. Alieni sikini. Uliriza ngenda kukubu ulira information. Musa mutaba antu ne muloza bujingo yakati ato mukaza awe nakweza. Niye busabusa. Kati alien skin bamba sengo ye ez accident bavuga omuvubuka. Jolam bamutwala baga tumutwale mutundwale kiruddu. Kiruddu bizo tutabukako. Tumutwale ensambia. Bavuga Jolam batuke ensambia hospital. Bananga alibubi ne bayita obuyisi ne bambuka ku reception bwe batuse ku reception
nebaga muntu wa febai sisi abananga alibu bibi nebaitao ne force neba muteka katanda katwa muteka katanda omusawo ajja akwata kumuvubuka abagamba naye ono gwe mulesenga mufu ono gwe mulesenga mufu nebagamba nedda fetu musanzi wali afunya accident ntia gwe mulese mufu era na afande na nebaita afande na abagamba iti banange bano baisho na ekibuli tebagade tulabe mulwadde wabwe naye katulabe afande agendo kebiranga mufu ne alien skin we yatukide kati alien skin wajane ganga yase na abavubuka nga makumi abiri mwaga mwatano sister ngambi yase na abavubuka makumi abiri mwatano makumi abiri mwaba mubatano alien skin bwe yase na abavubuka abiri mbatano sister nangamba inti webaze tiba ne security tebaji tunulide security yensambya bayingide buyingisi ne balyoka bateka wensasagi ne balumba direct ward oyo musawo eyawandise erinnya lyoyo nga bamulesi alien skin namugamba twagala ono afunya accident twagala postmortem report era mu video ngenda babuba play ngira mugenda bulaba nga alien yasaba postmortem report chechi musse chechi kozechi chechi musse abensambya ne bamugamba lwachi gosa ba postmortem report oli wa luganda lwe lwacho ze ne abana ne bali okaba kuwa omusawo alien skin nakwate mpapula sebo nabavubuka ne bateka wembera mubagala postmortem report mugenda bulaba mu video alien skin nabavubukabe nebakubo wa security eyaze wa security mugende ku page ya daily monitor ko daily monitor mutaddeyo nebamukuba nebakubo musajja nebamugamba gwederi ngabavubuka baliyao alien skin nakwata doctor namugamba kola postmortem report nti afuda accident doctor namugamba sobola kola postmortem report si somo la kola postmortem report omuntu ono aba familia ye beba ino kuja kumwani wa familia ngerinya bamanyira jolamu yeka erinya bamanyira jolamu alien skin nabagamba abana bange bamulonze kukubo ne babagamba nedda please bwe tukebera omuntu entomera jatomeddwamu basose kumukuba basose kumutulugunya era omuntu wetutunula entomera gye bamutomeddemu siya accident alien skin ne mukuba omusawo ne mumukuba nga mwagala abakolere ebbaluwa olwamazo manyiba n'abasajja kye bakoze bamazo kuba wa security ne bakuba wa security ne bakuba ababadde abasawo ababaddawo ne babakuba abavubuka ne bamenya obutanda abavubuka ne bateka wembeera sister nakubira security wali wansi bajje babatase bana abavubuka nga bayingidde dda mite sebo bagisiseeyo eyabadde akuuma ku mite wezibeera ali ku kitanda bamusazesaze wano mite ne bagisalawo alien skin ne banene basoka ne bagamba mite tujitwale waka tujitwale wa ne bakwata mite yomuvubuka Joram ne bagitwale mulako eddwaliro lyensambya lyaffe lya Bukatuliki terisobola kukola bintu bya kiyaye eddwaliro lyensambya alien skin mwalese omuntu nga mumusse omuvubuka wa musse wamutomedde gwe n'olowooza nti ogenda kujja mu ddwaliro lyensambya lwaki wagosa ba postmortem report oli wa luganda lw'oyo omuvubuka Joram bano bazze batta abantu basse batta abantu twakamala ebbanga tono pastor Bugingo yatta mama Bulenda pastor Bugingo tetulabangayo police report tetulabangayo police eveyo ngegamba ndi pastor watu omukazi tugenze kunonyereza Bugingo namala okutta omukazi Bugingo neyebuzabuza
kusande naleta Balamu ne badda mukwebu zaabuza. Bino ebintu ebikolebwa ku bannayuganda. Bujingo yatta omusajja mumujukira Richard Mumuza namuyita omukadde w'ekkanisa namuyita OSFC lipoti byagwera wa Alien Skin ozokola emivuyo Alien Skin ozokola ebintu ebyekisiru olw'okuba oli state agent omwana gwe wasse abadde akuwagira mwamukubye ne mumutulugunya n'omutomera n'omutta. Essaawa zino n'ovaayo obutambi buli ku social media muli mu kutaagula basawo muli mu kwefuula nti muli ba kitalo nnyo. Eno ensonga ngitandiseze mu miransanafu. Alien Skin wasso omusajja era sigenda kubivaako. Omanyi kati bano abavubuka obalaba bazize bakole ebikolobero gavumenti ya Nakyemalira ne babikkirira gavumenti ya Nakyemalira ne balekaawo era gempulidde njagala muwulirize kati Alien Skin alaba ekintu kimutuddemu bakama be bagenda mubikkirira. Famire y'omuvubuka Joram bwe yawulidde bino omulambo bakyagaanye okugikuwa babuzaabuza. Alien Skin njagala uwulirize ebigambo bino. Message eno eriwo egenda kuleetera ebizibu. Bannayuganda buli atta munnayuganda. Eno gavumenti esobba bikkirira. Bujingo yamubikkirira n'abala ne babikkirira. Ne mu kino tetugenda kusirika. Ku kino tetugenda kusirika. Kubanga mission eno bagiriko. Ensonga ey'okubiri. Ngavudde kuya Alien Skin okutta. Muganda afe Madubala ali mukomera. Madubala bamukwata mbu yavuma Museveni ne Muhoozi ne Anita Among. Madubala bamusibide Entebbe. Bamugamba kirize misango nga bwe basibye omuvubuka ono. Kaakati Madubala bafulu figa bavumye president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bapasta Bujingo babasajja mivule. Tewali bakwatibwa. Babateka ne ku CCTV ne bavuma ne batyobola babi ne batyobola famire yonna tewali abasiba. Essaawa zino Madubala gwe mubonyaabonya gwe musiba eyayogera ku Muhoozi wamwe mumusibira ki? Abantu bavuma Kyagulanyi bavumye president Babalamu babebe kulu bafulu figa bani abavubuka temubakwata. Na ye olwo kati mwina sigundi gye mutambuza. Na ye tubagamba tubalaba. Mission tujimanyi Madubala mwino okumuta. Ngeza kumusajja eyakwatibwa ku kitebe. Drone ya ina maule namba ya miransa na fedi 0702-22-27-58. Ku kitebe onako olutwafu na abasajja babiri. Uliriza video. Abasajja bano twagenze okunoonyereza mbadde sinajja nnyo nga nkyanoonyereza nfune information entuufu kuba SFC abaakwatibwa ku kitebe ekya National Unity Platform. Owa SFC asooka yayingira essaawa yali emu ku kitebe kya National Unity Platform ku lunaku olwo. Omukulu oyo ne kadi yali ajiina SFC nenda gamuntu ye nga ayina akasimu kweyefuulira nti munnamawulire. Njagala owulirize video. SFC eyayingira ku kitebe kya National Unity Platform yali ayina mission emulese. Era mission yenu kwe kulaba nti walobye biyali ayina okutuuza mu kibiina azini waliwo bakama be bebamuwa nga ayina bituuza mu kibiina. Mu bino mwalimu ebintu ebyefaananyiriza emmundu, mwalimu ebintu ebyefaananyiriza amasasi, mwalimu n'ebintu ebirala. Naye obuzibu bwe yasanga
nti obudde bwe yajira ku kitebe nga waliwo abaana ba security abaali bakedde nga bakebera ne baagala bana basajja missioni yaabwe ng'ayingidde munda ngeri ki gy'asobola okutuuzaamu ebintu bino banne basatu baali wabweru ne security eyaawo mu kawempe ba DPC Wandegeya baali bakimanyiko ku projekiti eno ku missioni eno olukwe luno nga baali baagala okunoonya embeera yonna eteeka ebyokulwanyisa mu kibiina kya NUP ku offices ezimu naddala eziriraanye pulezidenti waali oba woofiisi ya Ssaabakunzi oba mu main hall wuliriza njagala owulirize vidiyo olukwe luno lwali lusettinge uliriza waliwo bano naye kati munayo aga kubulookinga olukwe luno lwali lusettinge mu kitebe mwalimu abeesefu saaba bana era bannaabwe bwe baalabanga munnaabwe afunise ne balyoka beeyagula mujjukire ku lunaku lwe bayimiriza oweekitiibwa Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu ne NUP okugenda e Nakasongola waliwo munnamagye eyakeera ku kitebe gwe baawa ebbaluwa nti zireete munnamagye oyo yajjira mu byambalo by'amagye gwe mu bwongo obwo njagala weebuze Uganda Police nga yeewandiise ebbaluwa eyimiriza oweekitiibwa Kyagulanyi Robert Ssentamu ne NUP okutambula lwaki yawa munnamagye munnamagye najja n'atuula munda n'amanya kamera z'ekitebe zino ziri luddawa kamera z'ekibiina era ne bamukkiriza n'agenda mu ofiisi ya Secretary General waliwo omuvubuka gwe bayita Sky Soldier njagala owulirize kubanga missioni eno nnene n'olukwe luno lunene n'ekiba pulaninga kinene eri omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu basaba ne bannyabo waliwo omuvubuka gwe bayita Sky Soldier ne omulala bamuyita EKLPD Sema Uganda baabasinkana ennaku ezo ne bababuuza ebimu ku bintu ebiri mu kibiina omwo mu kitebe eno woofiisi yaani bino bikola bitya biki ne baali kulutinga abavubuka babiri ba SFC baina bazita batya tags eza midia era baina tags eza midia nenga bu TV bwe bafuna buli aligned to state nga kyebaagala nga tugenda mu kutambula na byonna ebiriwo babagatte ku media team etambula n'omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu kaakati ono ye baamugwamu ng'asumagidde ono SFC omu oyo SFC mu ye mission ye yali luddawa yali erimbise mba amawulire nga target ali mu kusoma Rubongo ya ava mu office bwakwata video Nyansi ava mu office Bobby Wine ava mu office era kamera mu kitundu eneriruddawa owekitiibwa Kyagulanyi abasajja bamu planningira binene
Kuwanga mugenda kulaba ne kato. Kato bali mu muzimba. Waliwo position leader. Gwe bali mu kuzimba kati. Mugenda biwulira ku media. Waliwo position leader. Nga move ze bamupangira ne international community ino zigula. Nwako bagenzo sanga. Nga media efokasize ku Bobi Wine. Era mugenda kukira abakipushinge. Baina noku laganti. Baina noku kakomu kulembeze wafe. Bambuze chogere ko. Ingoru kweruli nudawa. Baga la chiyo nga kuchaba Olivia Lutaya. Ntibakirize misango. Abana ni baba sanya. Ni baba kuasa mu video. Ni baba lumiriza chagulanyi. Kati nabano. Abagala okuteeka ebyokulwanyisa mu kitebe kyaffe ekya National Unity Platform nga BSFC mu balaba gwe buzo BSFC lwaki kwe project ebera ya Mwozi BSFC sawa sindika kakati nokumuta kyagulanye nti aha aba NUP umusajja yewa tulisiza ako bomu nga bali ku press conference. Sajja yewa tulisiza ako bomu. Mumaso ga kyagulanyi. Bano twa muzize mufuwa. Chechine chali we twali abimu. Umusajja najja. Ngulaba akutte ku mandu sati. Kuhanga Mwozi. Nekitawe batu nulambongo wa betuwa suwa genda mukalulu. Baka katiensi. Ebe furenge tabanguse. Sajja tumumalirize. Irango obulamu akyagulanya abasajja baagala kubujjawo. Bwe kugamba bino njagala obiwulirize kubanga omusajja we SFC bwe bamala okumukwata oyo ne bamukebera omusajja ali Hamd. Omusajja ngali Hamd. Omusajja ng'omulaba ayogera simanya abannupu bangambye kugenda kwekalakaasa sima abannupu bagenda kukola ki nezi ngowe SFC achasavinga gundi ye gwawuliddeyo nga bamwogerako olwamutuusa mu kadukulu ewandegeya abasajja tebamuyingiza na munda ne bamugamba mission ogikoze bubi mission ogikoze bubi. Era olukwiro okutta omukulembeze weruli. Mission y'okumumaliriza weri. Bana abasajja tebatudde. Bana abasajja kye baagala. ABSFC babiri nga bali ku kitebe kya nupu. Era waliwo omu atambulira mu security. Era ajja kwogera n'akirewo ne Eddie Mutwe. Omu mwali waliwo yange mwali. Ono amaze omwaka ogu ne wa SFC. Wa SFC. Chobola ba right now. Obulamu wa president wa Femino Busabira. Kuwanga these people. Bapula ningebi into binene. Era njagala muchimanye. Wetula gasi wangu. Kuwanga. Naba muabe ya galiza. Obangende wawo. Hehehe. Mira sanafu. Obangende wawo. Abamu bagenda kunyiga nesi na chakora tutasabula mbwamu kulembeze abasajja befunilide tumumaliza tutya nayenga nebigena maso mubiraba Dr. Besigye bamwambide wa Nairobi Dr. Besigye enyonyi ne mvugirawo ne muleta mu koti ze Uganda. Era fayiro mugenda suulira mabamutwali mukomera amauli gabira o dokita bamugize dokita bambi dokita veyaga wa musagane beiru bichi ebe na script impandik hey mweno mwe musaga basajja to manja kulanya basajja abatula bagamba kati banna Uganda tubazuza tuti omuntu wa fengulu wanga mwala be mizanyo ku kibina. Mwala wechi binanga chiguru wawo. Mwala ba, ee batu ganyo mwone do. Baganye kalazi. Iyi nga mwala ni baba kiliza. Kalazi choga mwazi chusa. Oyo political bringi that is politics.
abasajja balaba. Balabye Bobi Wine ageze Kamuli. Balabye Kyagulanyi ageza Bim. Gwomanyi omukalamojjo okuddukirako. Nga naleka wali enteze, naleka amatake, ne wagamba ntajja kusoboka. Abasajja mu police, mu security, ne bagamba ono Kyagulanyi tumuyise mu byalo. Tatuka mu bibuga, n'ab'omu byalo tebaalima. Nagamba bimagano omusajja asooka okukumba abantu mu byalo, tumustopinge. Kakati bano ne bagamba ab'e Katonga, ne bagamba tukoze tutya. Ab'e Katonga batambula Uganda yonna, nga beebuuza ku bantu abantu nga tebabalaba. Nga laba mawulire tebabagamba bagaba kikambwe. Ne bagamba tulina okunoonya ekintu ekizza omusajja waffe engulu. Ekiraga nti alwanirira. Basoka ne baweereza ab'FDC omusomo baagufunira Kenya ne babakwata. Baabatadde. Baabatadde munnange bali bweru. Munnange baabatadde. Kaakati njagala owulirize sikulipputi ejja. Era sikulipputi eno mugyegendereze. Dokita baamukwatidde Kenya. Ani yataddeyo posti? Wini bya nyima omwami wange. Abasajja ne bamukwata. Omwami wange. Wini bya nyima amalaga vayo. Omanye ekintu kigeze. Wini bya nyima tamalaga vayo. Wini bya nyima kastasuka na jaumanya. Kati politics. Akaluka sembede. Abasajja ekibiina bakigulawo kibatuddemu. Bagamba naye tunawangula ku kadi. Era omukulu ono kati mulaba bagenda kumuteeka mu kkooti. Bwe bamuteeka mu kkooti. Bamuguleke misango terarisimu. Abadde bweru w'eggwanga asisinkana abaki. Ekibo bakivuga emyezi etaano. Bakivuga emyezi etaano. Bagenda kukivuga emyezi etaano. Kati bakivuga emyezi etaano. Nzija noku ne alien skin ya so omuntu. Nzija kuki alien skin ya so omuntu. Temufayo. I'm coming back. Kati ekyo bakivuga emyezi etaano. Bali okay mkoti. Eyo musajja bali taba julisi. Chimanye biaba de Kenya. Echo chiba international. Kwa William Ruto ne Museveni beba. Kati Museveni ya soza nya politics we. Kakati. Wini bia nyima. Ye ya fulumiza information. Na agamba mwami wange bamu kwa tideyo. Mwami wange. Museveni botata mwami wange. Awachia ipinga. Kwa wini bia nyima ali international. Esio nebuza. Where is your man? Dikiteta. Mwami wange amuli bubi. Kati chinja chiri. Besi jeche ya baga ama zisida mkaluru. Agena baga ya mute kako bado inacho pulani inga. Obadde inacho pulani inge Nairobi. Mbade kwaso kati mudeo kusikuliputi. Kwa sikuliputi ene ya besi jeja ekena kuba akaluru. Bamuteke ke misango. Ngaba julisi. Bagamba. Oyo ainacho pulani ingo kujako government. Era abaana be yali atutte. Ne meeting zonna. Script ya veno. Era ng'olaba bonna mu baana abo babeerawo. Kati kugamba muganda wange gwe munna Uganda. Dr. Kano Kifefe Besigye ne Yoweri Museveni. Mujja kuba mubiwulira. Kati bagenda muleta mu kkooti. Bwe bamuleta mu kkooti bino bibagenda okwogera. Era bagenda okusoma. Bagenda kusoma Dr. Kano Kizza Besigye. Obadde olina ky'opulaninga n'abantu be batya opposition ye Kenya okumaamulako government. Emisango gino bwe giti ne bwe giti. Kamera ziri wali. Munayuganda agamba omusajja oyo atulwanirira bambi. Kati yageze kweri ekkubo. Ayagala kusooka kusiimuulawo kiri kuba ayagala kudda. Ayagala kusooka kusiimuulawo kiri yagamba ebyakalulu bibi. Kati banne bamugamba ate ffe tudda mu kalulu. Kati basooke bakivuge mu midiya. Bamusibeyo emyezi munaana mugezi. Baba mala okumusiba. Mwena mudde okwo Besigye Free Besigye afuuke Free Besigye. Bw'anaakomawo mwena mukwatibwe. Mugabe bannange. Omusajja waffe. Ng'abalaga ayingira mu kalulu. Nga n'ekibiina eno baalukwago bakireeta. Kati
Scripti nene era goa NUP. Chino chigende mpola. Typing aka free. Na yete we malizamu. Bana abasajja baina scripti. Gwalio wachemuza achi wini vya njima ya bulekinze. Ya bulekinze mbereyo. Era mugenda kula media. Luto ya mazeda. Okutege zaberi. Please. Chino chemuino postinga. Kati politics. Olutalo uruwana Bobby Wine. Oluruwana chagula jebanji. Bano wa mabike. Ono Mr. Bitanu. Mathias Mpuga. Bonda checho. Naifo guafe tuimila ni president waf. Eyate tugenda kuzikiza. Abalabe tubalaba. Abalabe mwena. Abagalo kola chemuko na tubalaba. Nemubere kumazima. Bana Uganda bali bubi. Ensi. Enseri bubi. Bana Uganda. Betaga change. Neno sango omuntu nga yava kumazima. No sango omuntu nga tayagala kukola echo. Kache igwanga cheri musubira mu. President Kyagulanyi ayogedde ebintu bingi. Abadde ku NTV. Ngula abamu twistinga. Na ye na imirira ku nsonga z'abantu. Kakati alien skin. Olira amawulire gawandika gonna besige disappears in Kenya. Disappears in Kenya. Mugenda obulira kati polisi egenda kwogera twamukutte omusajja oyo obalabe baganda bange politics hey. Abasajja sikuliputi zaabwe baze muziwandika naba bannayuganda sikuliputi ffe katuzibanyonyole nze katongole nazibanyumiza dda era nja kuzibagamba kubanga nkimanyi alien skin yasse omuvubuka olunaku lweggulo omuvubuka alien skin gwe yasse bamuita Joram alien skin na sebo ne bamutwalo mvubuke ensambya nebyo nabye mwakoze alien skin bagamba mvubuka mwamusse mu bulumi nene tugenda kukuwa kubagamba nti che mwakoze chichamu nti che mwakoze era ensi ekitunulide bana Uganda pastor Bugingo yasoko okujja natta na Richard natto omukyala abayimbi banja abawagira NRM batta abantu ebintu ne bikomaawo ne alien skin kye yakoze alien skin natto omuvubuka Jolab ne alien skin mazima ddala nkubuuza ebibuuzo bino ne Uganda police temuvanga yo ku nsonga z'abayimbi abatta abantu kamilioni yatta Spice Diana natta. Alien skin asse. Pastor Bugingo kati ali ku mulambo gwa kubiri. Pastor Bugingo n'omulyanga kesi lwaza Kalumba wa Mary. Mwe na ogenda kufa. Omwe wa pastor mwe kati ali luddawa. Gozo ogenda bera we banga dene kwaga manya gagerekana. Bugingo gozo ogenda ba wa Mary. Odemu kudala mbu wa Mary kiyafa kansa. Mwe kumanyira. Namwe abasabire yombe unya. Gwe Bugingo n'obusiru bw'oyo Bugingo yatta omukazi mama Bulenda. N'ataweereza adde mitwalo ebiri mu lumbe. Teyagiweereza. Kati oyo Pastor Bugingo. As Pastor atuuka n'akutama. N'agamba mufuna akisidenti. Namwe mufeeko. Oyo aba Pastor ki. Omusiru n'oddayo naawe n'osabira eyo. Naawe n'osabira eyo. N'osabira eyo. Muna Uganda abantu bano basa abantu bakoze zisaddaka kati alien skin abadde yagwa alien skin abadde yagwa kati balake bintu byabo byamugambye saddaka newe wasaddase mu omuzibu era abazadde ba Joram temuzikiza mbabulira temuzikiza abazadde ba Joram temuzikiza bana abantu bafere bazze batta abantu kati alien yalowoozezza agenda koze sansambi hospital eddwaliro ly'obukatuliki ne bakuba sister ne mukuba sister mumanye sister kyali ne mukuba sister bwaba mutukolere sima postmortem report gw'oli muganda w'omugenzi gwe sima alien skin azanywedde ebintu bye nimbo tukolere bichi bek pako zembera mumazo kutomuntu omutomedde
omuvubuka baamulinnye alien nga yaamulinnya amusse wakati mufangoni lwaki mwamutomeredde awo munda lwaki mwamutomeredde awo munda amaali takalungi kutumiddeko mama wange lwaki mwamutomeredde munda omuvubuka osookola ebintu alien skin omuvubuka mwamutomeredde munda n'omukoona n'omulinnya. Sister na kugamba fede tusobola kukola postmortem report bye mutugambo teeka mu accident ate postmortem report tujuwa mwe ne mukwato omulambo ne mwagala okugubbawo esawa zino oli mukwebuza magezi jora mu watu meddu wacha alieni skini omanyi wefulu wekitalo mvuka gwo ali wa amanyi ngojide kumanyi gabantu yabalaka kofira toinayo hiti yonna ngabuli wo scrolling ku TikTok balaba alien skin nodda mu byekisirwa kwa dobu sent kati where are you ose mu byakusaddaka ose omuvubuka omutomedde ose ensambya mukubye askari mumutaddeke embeera ne mumusala na askari mugena gena kupeji ya daily monitor jebili bu video alien skin nga askwa sister na kuata sister kubere musaininga kula postmortem wajisaba gori muganda wa family oli muganda wa family chichicho wa doti day okulete gali yonna mutugenda pala bisabe ensambya muso mtu wa fe ii ngamwa ba mulese musimanya bichi abensambya bichi kakati bekute mu video ngaloza tugenda bikiriza alien skin wasejolam alien skin te tugenda kukiriza government ya Museveni ekoze saba yimbi okutta abantu omuvubuka alien skin walese motoka yo nga bavuka basose mukubakuba ne bamuunza n'omutomera n'omulinnya wabaddo yagala siri sembo zenu ne waluwa ababirabye waluwa ababikutte ni abantu nga muli babi okugwa iti nga tokyayina abantu bakukoowa kuba abantu bakwagala alien skin nga tomanyi kuyimba walinnya ne ku nnyonyi no kende bulaya walwe chwala chikwini masoro chetunda muchimanyi achifuni soro buto waliye ni wagwanyo olaboli kukwini masoro nitakalunji mama wangu alien skin ali kukwini masoro eyetunda gwe yazaramu chikazi cha tuba ya chirepinga na bulepinzi na chikuba chikabira ku interneti alien skin waso mwana wabandi omuvubuka omuto namu abavubuka tubalabula nitubagamba temwesembereza bantu ntu kati yojola mubamuse bamutomedde mama we mukazi munaku bamubikidde omwana yafudde nagamba chichi naddala alien police obwenkanya buli ludda wa abamuwozi be batomera abantu abamuseveni batomera abantu ne babatta alien skin watusejolamu wakubyo musisita ne ogenda chiulira wakubyo musisita kati waliwo kati labadno bado labodo simaya bichi justice kati omaiba na abantu batta abantu baloza tetutegera alien skin wase omwana wabandi alien skin waste mudde omwana wabandi pastor bujingo mwezi gwe gumu by the way bujingo gwali gwa kumeka oguwedde yata mama bulenda ero mulambo ne bavuga ne bateka ku mochale ngo mukazi bamocheze ebintu ebitategerekeka ebigere babigize kati kiri ku Fangoni Forest era abakulu tulize police tulinze kubanga jola mu msajja ya mutse era ne timu ye bu video we bulinga bali mu kuforcinga musawo kola kino kola kiri nenga lwachi
alieni otuko okutta ngalwachi otuko okukola ebintu ebyo era mbagamba banna Uganda kwebuza magezi oyo alieni skini abantu bali bamwagadde president yali amuwadde amasanyalaze president yali amuwadde kati nadda mukwebuza abuza kati ayimba ku mikolo gya NRM ayimba ku mikolo gya NRM ayimba ku mikolo gya NRM mwabera na ye mugenda kuchiulira bana Uganda mwegendereze nnyo bana Uganda mwegendereze ya kuogera ku lutalo oluliwo abakubona lebo zake bana itukomie onalebo zake mulwanyi waffe onalebo zake mulwanyi waffe tumwetaaga badde nsaba embozi mujikulozinge tutambule tubere ku nsonga z'okujjako nakyemalira tubere ku nsonga ezenkulu fenesi gendo tuyambanga bana Uganda okwenunula naye ebyo tubiveeko tubere nga tutambula tusomese bana Uganda we need change ensi yaffe efaanana bubi ensi yaffe teri mu mbeera nnungi era mulaba Katonda yali tusaasidde kuba ebigenda maaso mu Uganda byennyamiza ebigenda maaso mu Uganda si byangu negwe buli omukikwatako kikakatako okuyimirira ku magulu gaabiri okulwana tetuzikiza wabakoze blackmail uze bankozeko blackmail banumbye buli kimu naye tuyina okusigala ku mulamwa tuyina okusigala ku nsonga enkulu tuyina okusigala ku nsonga entuufu tubeere nga tununula eggwanga lyaffe president waffe yatambula eggwanga mwakiraba ekyali abimu ekyali ekamuli ekyali ekisolo ekyali ebuyikwe ebyo nabikuzaamu amaanyi we are going into a protest vote wano tugenda okutambulira era tubagamba ye mumanyi president bambuze ekibuzo ku NTV nti oddayo mukalulu n'abagamba ajeekaliyo batekaliyo kubanga president bayinza omulondera mu parliament ebyo na bali mu kukyusa ssemateeka bano bampuuga sente ze baalya nnyingi ne mission ze bakola ki ze bayina kati togwamu maanyi. This is your country. Eno nsi yo. Gwojagama nze mbivuddeko gundi yalya. Nze mbivuddeko gundi tali kumulamwa. Tolwanirira gundi. Werwaniriranga gwe. Kati chimbu gwe. Walono msajja mwamula bange yavumanga president. Na ulide. Ebyo si birungi. Ye yalagawa chimbu gwe. Ebyo si birungi na gamba chimbu gwe. Nenkugamba chimbugwe ofeza abantu. Oba abantu abaferede ku media kuno. Chimbugwe sebo naye abalagako n'abagamba agenda kujjako Museveni. Chimbugwe naatula kasimuke nakola TV n'alimba abakyala abakulu mu UK. Naba zalu abakyala benda tunuliranga abagezi. Waliwo mukyala yali mukwano gwange. Mukyala bamuyitanga Christine Amanda Nakagwa. Yalinge wachi mbuge nenga kati Amanda. Wachi wagenda ku university. Chisajja ne chirimba abantu. Kati chimbugwe sawa zino ya yawukana nabo bonna. Chimbugwe na yawukana no mchalo omulala ono yatabawi. Yatabba abo nababulira. Hey. Mumusagale sen. Kali wano nabalabe nalabuleyo. Ne baba bagenda babba sente. Bagenda batu wala kosendi. Kade baja mwini boksi minasa na fuatula bula. Mwina Bobi Wine. Mwina chagulanyi. Kati gwewesi gomutu atu deka simu. Akumatize ntu wala Museveni. Era wana Uganda mwina sente za mwe. Mwina sente za mwe. Karatefe wetu wagamba. Oyo katongo le mubi. Oyo katongo. Ne mujabida ba. Kati chimbu kwe. Mbaga kati chimbugwe right now chaulira chiulira hey namugamba chimbugwe ebintu byamususeko esayo na yandi deporting bana dibwe Uganda yani deporting abasajja bamwa mission bamubuza ngo sirisi ngato cha ina bagoberera bana basajja bazibu chimbugwe mwamulira ayogedde kino ye mu revolution ali kweno netu bagamba abo bonna tebaina kye batugamba Katonda wa president wa fakola
Katonda wo mukulembeze wafakola. Kati gwe nawe muna Uganda. Chikakatako okusukuka. Nomanya choinokola. Chikakatako okuzuka nozuka. Diaspora. Abantu bangi babaguze. Abantu bangi ne babajja ku mulamwa mu diaspora. Abantu bangi. Ate n'abantu mu diaspora abasinga babalimba. Olina kiriza. Kwanga people are desperate. Nakiririza mu kimbugwe. Nakiririza mu muntu yenna. Olina mga gwe kutula mu njuyo. Tuya kuleta abachuba bajeko Museveni. Tuya kuleta abachuba bajeko Museveni. Nebi ulachite mubibuza. Bino ne tuli mu comedy, we are not in comedy. Kubanga kati olabe bintu ebimu abamu ababa kuyita kola ki kukyamuukirira abantu bakubya abantu sente o eno gamba bambi babantu nga bwe bagaggawala abantu bazimba za apartments abantu bwe bakola ki naye Katonda wange akola ze bye nalabula. Era ntula ne mugamba kati abasajja abanfuma ne bateka kaga gambo nabo mubabuze mutusewa ku kyokujjako Museveni mutusewa era amanyibide obwerufu nze lwaki mpagira president waffe lwabwerufu lwabwerufu kyekiriwo oli bwatula kasibuke na gamba sonda senti. Zo program baba chimbugwe n'abalala leta senti tugenda kumujjako tugenda kola bino waise myaka ebiri onamala bagambe banayi tugenda tumwetegeke tugenda mukalulu mukole ezo script ezo tezijjako nachemalira wabula zibazi bamala mumanyi ekyo kyezizemba gamba ne abantu tebawulira abantu buli omwacha mukalulwe buli wazuka n'alaba ekiri e Uganda nga bamulimba lulwe. Kati abantu amunze temujja mu inbox katongole watulabula ku musajja nga atusaba sente katongole wakola kya nabalabula ne munvuma ne munvuma ne mga katongole bibireke tebikwara ne ngaze mbalabula kubamba manyi o msero ya sobate go munyarwanda na imiryao na bafumba namwe ne mukyamukirira chokanga mwino omwana wamwe muna Uganda chagulaji. Ne mukyamukirira oli ngamba na wayo milioni 15 na wayo milioni ya 2 abana baba koze musente bye wonyesa ne mwe ebintu bino mubiraba obate mubiraba ero oli nakulaga nti ku struggle you don't need to be a diehard of somebody use reasoning webuze na yetu watugamba kino. Kati nga to chino to chogerako. Use reasoning wa chimbugwe. Ne timu yawe nene ebyeba na Uganda. Awa wa chimbugwe. Ne timu yawe nene. Igwe atasola kwesiga Bobby Wine. Gwola babote. Niwesiga omuntu atula kasimuke. Najja na gamba tugenda kola chino. Taina lizard siza akulaga. Kati wa chimbugwe che wakula nga wafuna abavubuka bali ku ground. Nga mwele saya abiri. Oli nga mwaye kumi. Nga wavuka ba muwana. Nga afuna ba bloga. Abe mitime miya. He gundi mulwadde. Mumusondele. Gundi mkulebe. Nga namba muda mubuongo. Mubuongo ba musibirawo. Katife wa katongo la bata gulibu waze ya mazima. Nga ita mazima. Ngugambila gundi chovu gasichi. Tufu. Ne mvuma. Nene bababa. Mujia rufanyi wa katongo li watu gamba. Katongo li watu. Nse mbalabu na bagamba mitumbimanyi. Abantu babbya bajjane katongole bobyogera katongole tumukube katongole tumukube tutya omanyiche bakola tikakati katongole tufuneyo muwala waje amulumirize inti yali descende Olivia Lutaya yali asente biki kati nembaga kale bumbanga mu propaganda gwe mutandise sigenda kudamu bachalira abasimu siriwo. Sitambula. Ngabala bie mali sibazi mbe chintu chabwe. Na ye tuwe kube mitima. Fena ensi ya fetu jagala. Egwanga ya fetu jagala. Na ye dala ochikola chitu isao. Ochikola
abantu wafe chiba malamu amanyi. Kati olibo omubba milioni stano. Ono omubba satu. Ono omubba mukaga. Alaba nupu babbi. Kwa yeta manyu ti obono tali nyanga koku chitebe. Ono tamanyo banti obono yali asinganya ko presidenti. Ogwe kwa abantu bamu. Kati walu waba wanga yo za mwezi. Ono za mwaka. Ono zaachi. Kati akatimu kachi mbugwe. Kabi abantu banji. Na yeo chimbugwe. Anabe. Nabiba gama nima kati ya. Omutu ajako bujika simuke. Bwamalo kujaka kasimuke. Omu gena musa angawa. Hey. Ne NUP NHTB. Gundi. Omutu omurabide ku social media. Omwesi ze chenda. Kati waluo kati njabawe chokulabika. Muganda angero na migade ogutali musango munnange go uli adawe uli deche chikulumizo omutwe uli ache chikulumizo omutwe amanya waluwa abantu kati bambi avudde linga na eche auli ache chimulumizo omutwe abantu amu obatunuli abatunizi nenga mbagamba mwele solid mu struggle trust your own. Sibuli nzija, sibuli mtuti ajaku jaku buli lechi. Wama umaika tugenze mumbere yaba pastor. Ndikati bujinga tula script. Bizibu chebiru mabantu. Oluzalo. Banu balu wala bichi. Na igiri zao. Tubiwonya. Katinamwe mustruggle echo che muateka. Yesu ngaluachi mugena kubera disappointed. Mutuke no nga nekibyo kwagala okukyusa ensi ya mwete mukyayagala. Ng'oli akubye. Oli akugambye tuyabaletera abasajja abagenda okugwa wali Museveni bamutuge. Bana yukala tebalowooza. Oli ne wamugamba sonda senti. Tugenda teeka obuuma mu kisenge kya Museveni. Kati kimbugwe ssaawa zino takyalabikako. Chimbugwe yagenze bamunonya tebamulaba. Gambe yagenze chimbugwe. Nabalabula ku chimbugwe ne mbagamba chimbugwa basi. Kati saazira amasimu yajjako. Amasimu yajjako. Abantu bali ba omuntu yagenda kukuba kyeyo. Nalabanga bye kyeyo munafu. Na kati nupu weli ne people power. Kankwata akasimu kange nange mbafumbire wano. Muli naba fumba. Naba laga. Nego buza message chie kuba Museveni nga teri uo. Nga message kuba Museveni teri uo. Oli nabela ne trust naga nze njazi wayo. Oya mutuwa la mugomu samu. Oya mutuwa la mugomu nana. Ate boba laba no tebabuza Sister Lucy Michael. Tebabuza. Ntibabu nange tutuse waku nsonga zino. Nemu struggle mulimu kati endiga. Eyo ndiga ye kunika mutwe genda bugenzi. Obote biya gundi bantu bani babesije bibaba kula. Guni endiga eriyao. Pese chagwanya leta zi strategy. Leta zi strategy. Nze katongole ngaba nkubye ko bintu ne banteka makomera. Katongola badda kola kino katonze mbatunulira butunuzi kwanze ndi muna Uganda njalwanirire ensi yange anjagadde njagala ne mwebuze nze mbalumirirwa osanga abantu bababba kati walo nali nyumya no mukulembeze omukitebe nanga mbaluwa abawaba timana twasonda sente zino ne tuzuwa omuntu bwati. Kati wa mkulebeze na mubuza. Fumu tusimu site tubu sika nangako. Tetuba baina ni kadi ye chibina. Simu kulebeze mu chibina. Mwari ozimuwa. Wasoka tuwe buzako. Ntineda. Kati wacho gamba tu mkubile simu. Mwe mkubila na mfuma. Kwa mwili omu atandika kwa platformu ke. Na mfumba abantu be. Ebitu ufute mwagala biwulira. Amazima temwagala gauli. Bwe malokuwe konanga mukomawo. Zembi bagamba. Kwanga banji bali yeyo. Waluwa alimu Amerika yanku. Bila katongole wayogera kuchino. Nemuga kati mukadde. Oibadu ya gala nkukule. Chisawa gamba. Nibaseti nga. Abo wala nebamfuma.
nabo ne bateka ko bipropaganda namwe ne muvuma na ye mujja biraba bwe muli manya amazima nti Katonda yabawo omulwanyi kyagulanye ne muva mu bantu abababuzaabuza muli tegeera kati Kimbugwe yabba abantu nabalabula ku Kimbugwe ne mbagamba Kimbugwe nete mu kitegeera ye na ya gundi njagala mchala ajayo gere ku Kimbugwe ono mchala Christine Amanda nakagwa my sister how are you. She's a very intelligent lady. Chala mgezi lwa kuba. Tu ya naka gwebio. Sibi yangu. Zoli wadembo gama tikatongo lichino. Zoli wadembo kulachi. Zama zimanga. Ita mazima. Naja wano kumpuga. Nemukuba mpuga. Mwena kuba mpuga. Aba mune mnyiga. Ewa kuba mkulembeze. Babuloga ne banumba. Kuba mkulembeze. Musajja gwe. Nenga mpuseneza mpuga nazigana. Nenkuba mpuga. Aliruddawa. Aliruddawa. Hei. Mujia kukakasa. Kastamba gamba. Spinning antioyo. Wanze Katonani msajja mkatuliki. Kasamba gambo yo. Ehe. Mchala nakagwa ya kazukuka. Kasamba gamba antuyo. Kati abadaspola. Abantu baba basente. Abantu baba besente. Bazimbi amaka. Baguza mataka. Bainazi uba. Naenga baba limba. Gwe mama u. Obange ende wawu. Na uli ange nakwe kuruma. Kwa tuwa anye bintu vyo buwerufu. Evi amazima. Nzewe na yogera. Mna yolina agamba katika tongole tumuko bidewa. Tugambia li descente za Olivia Lutaye ze komeda. Nenga ziba mekeze komeda. Eee. E oyo na mugulu la teada ngulu. Amanda nakagwa chitufu. Amanda ya buka. Amanda nakagwa ya buka na alaba. Mayaba ntubatu nula. Bana Amanda bagata doti. Nwaka negundi watuka wa msebe ni agena mguwa mnana. Tuchamula bako. Nufuka nitukua. Nibabuka ne waluongo liya gama nze mundeke. Walwo kunyumirwe bigambo bya omuntu byayogera nenge bigambo tebijja ko Museveni ngoli ajabba script abafumbe abatuze mudde kuli kyecho naye nga yagaggawala bugaggawazi agaggawala bwe mutabuka nze mbabulira amazima kubanga kati abantu balaba ojja kutuka ekiseera tutuke miaka maso uliachi bagambe ngirenga Museveni yuyu mubuze okola chi ebigambo tugamba tugamba kino watuga potyo bamubaita bachi bachi babaita bachi abagoberezi bachi accountable cheki singo obukulu ne some of you musazo muberendiga temuli zoninga gwokwato ngomuto mwa milioni 5 buli mwezi taina kibina kya kulira taina pate wabula tadda wakasimu mugogena kunzijira ko Museveni nabagamba mu scripting ba Kimbugwe ne timu zabwe nabala bali ku social media basaba sente biki byayogera biki byaliko aina timu kijja aina nti nina bano nokamba kayato omuntu ali mu America ali UK ali badete tiba mubuzabuza nga babuzabuza bano abantu bene eno Uganda nga so kuzoninga nagata dots naye byote mutubi byonna tubiyogedde ne tubibabulira naye amazima kyovola abazi olumu tukano gwamu amaanyi oli nze omukyala abakyala balinga batano bajja ne banga katongole kale wabyogera no tugamba kino. Kati waliwo omwana yogedde ku linnya ly'omuntu omu nga mwana ali ku internet n'agamba njogera ne gundi omukazi na mugambo yatubba
sirani tomwogerako. Oya tuba. Nyenga temu abamwe bababulira nga bali bayite kodi bapanga nti abanyampi. Nga namwe mutula ye oyo munyampi. Ne omunyampi aze nakubulira amazima takusabye tomuuliriza okyamuse. Mugenda chamuka nnyo. Mugenda chamuka nnyo. Nze mbabuulira. Kubanga bingi bikyajja. Abantu baffe abakimbugwe ttiimu bamazeemu abantu mu diaspora amaanyi. Olina abeeranga yali committed ku nsonga z'ensi ye ayagala president nenga bloga bubloga kimbugwe n'akakundi kaabwe. Kamusaba sente ne kamugamba tugenda kujjako mu 7. Nagwamu amaanyi abakadde bafugo manyi president kyagwanyi kyakola. Ozukusa abantu ba diaspora abo. Abantu beeyo nga bazukuse. Naye nabo ne babaleetera walo bagita ifaya ne bayita mu bonna ne bagadi unaye katugende wono amutwala mu December. Katugende wono amutwala mu gwa mukaaga. Inense eno. 7 yatukoze bubi. Abantu bafo batunulira. Nonga onyumirwa kuwuliriza bi just oli kibozi kyafumbye n'akikuwa onyumirwa ki kati ye kimbugwe. Kimbugwe kye yakola abantu, kye yakoza abantu, kyakyakola abantu. Mujja kuwulira. Anti bye mwagala. Kwa ba kimbugwe ajja kuyimirira gambe nze ntuka mu kisenge kya mu 7. Nawe webuze kisenge kya mu 7 atuka yati. Kimbugwe ajja gambe sonda obuuma tugabuteeka mu kisenge kya mu 7. Kimbugwe nenga mu kisenge kya mu 7 abayitawa. Common sense. Notebuza ko obumwe buuma tubusonde. Mu 7 ya kuno yasuze ye picha. Wano ya gude chiko ngali mchisenge. Ana insenu. Chimbugwe na kuba chimbugwe ne kuba chimbugwe. Ne kuba chimbugwe. Olo mkazi kwe ya tambula anga na hii. Olo baibai zeno mkazi kwe bali ba mwitani. E ya tabawi. Maya manya gagenda. Elizabeth Wamala. Karabo nabe Elizabeth Wamala baya ukana. Olo mzee ye itapoki no. Obo ya aliruda waa. Obo ya aliruda wa. Bantu bange. Nse mbagala nyo. Mube mulowoze. Sente nga bwe kulumiriro jikola. Bwe kulumiriro jikola. Oita tulakasimu na akufera. Dingenda kujako mu 7 nga tudao. Era akufere kimbugwe na abala. Nsi chijalimu. Era jayo gerida mu. Adai. Listen. Kalolo msajja mkwa msumwe. Walo msajja wa mita mazinga. Msajja atuwa musiba. Yali mkwano gwabo wa musibisa. Ali chitalia. Bamu kwa atida Kenya. Nenga abamu gize. Ali yeyo. Tewali amogera nako. Ali ata Osman Sakibu. South Africa gamba chi. South Africa. Mwemulia bantuwe South. Bagalanya bantuwe kabewa. Be kata weyo UAE president yagena kubera yonga mkaga ne msambu tubasaba mubereyo kati abantu baffe mulowoze njagadde njogedde ka program kano ngani olabye Amanda gambye omusajja bwe bavako maha ulira yuno Amanda kigabe esgundi ya kuva ku media kubanga omuntu avaako mpola najjako kubanga oli atulali ku simu n'amanya nti kati ngenda bali mbaki n'agamba gambe kibayizogira mu 7 agenda kukola kino ono bagenda mutta ono bagenda kukola ki nawandike mpapula ze musa kintu kutumira n'ababba ne mutu atwe buzaako tokubidde ku sekuritale jeno tuba munnaye ono atusondesa ssente. Nebi tufu. Nawe. Notula noga. Omuntu omu. Ataina grupo. Mulabide ku social media.
Oloku aluo gundi ya NUP. Kani wana kutula kaka tinaga sicha sigena kudamu kuogena. Ogena musanga wa masimu na jako. Ungo kwa inaza apartment si. Habalabazi mba mayumba. Baguza mataka. Kati hawa chimugwe group mwegende leza mteringu. Eloja kusango msiru nga avuma. Tanabone lera. Agame mnange. Toyogera kuchimugwe wafe. Toyogera kuchimugwe ogendo kufavu otyo. Bajja kubabba. Bajja kubabba. Ate bino. Okuba kubabba. Kuba kumalamu ba ntu wafe manyi. Fotuka mudaspula chapters. Ngabantu bacha asonda sente zigenda mu kuchitebe bantu babagamba tuziwe no tukola chi ezali ambye ba political prisoners ngabwe kiri kati bwe tujja ne tubagamba mikwano jange mu kitwale bulungi gwoli wa dembo kubu kugenda yo zenda bulaba bufu era gwo bachimbugwa kubba obaya kubba tibinkwata ku sente zizo era waziwayo ngoli wiringiri. Na yo mugezi bwe nayogera luli na takubigere. Abachi manyi. Ero mugezi atwanaga na yebwe ngattamu wano. Kino twinza chikola kitya. Bwe ngattamu wano ona atambula atya. Kati gwe chikakatako okumanya mazima ze sikyano nya buganzi. Sikyano nya kwagalibwa. Wabula njogeraga amazima. Omuntu bwabanga afera abantu sente. Chimbugwe, nja mwogera nti chimbugwe, ofera abantu sente. Oli mukulimba bantu. Echo no chimanya. Ero mugezi, mumeseji yange jenjo gede. Aba ina chafu namu. Na manyati katongo, ayogera bwati, ne bwati. Yenze, kino mbiba gamba. Iraba anji mubigulire. Muleme kuchamu ukirira. Aira abamu babuza ababa bagamba mubuza kichokoze wo kale tulage konti wakoze kino nga ina chayogera wabula afundikire ayogera ku president te Bobi Wine ali tuwa agera kula bino kati byebyo byebyo yembera je tulimu naye twekwase katonda tubibwe bulungi twekwase katonda tubibwe bulungi nga tumatidde kubanga abamu tebagala kuuliriza ero jja kusanga musiru lokuwa yafuka andika aje katongole awandike tobyogera bwoli kati walo andika duka be yabba nanja wano ne kati by the way abana abawala baba babanji oli kadama shagala mama watunze poloti mama watunze poloti hey nayo nsino mama watunze poloti. Ogeze Saudi Arabia. Olimu kola. Olimu chiyumba. Antikaduka kirowi. Akulaga. Atun obuboksi wa mazi. Owa soda. Owa kiosiki. Ntinange nkolera kiosiki omwade milioni ya habili. Milioni ya habili zezi kola kiosiki yako. Gwe ngumunange. Antikaduka byako la tumwesiga. Gwanga tonatoka kulizo ninganti abantu bayayi. Abantu bafere. Choli kobo chimanyi. Baganda bange mwegendereze. Bantu bange mwegendereze. Bantu bange temucha mukirira. Bantu bange abantu sibangu. Kati andika duka abana balinga. Bibiri mwaga mwatanu ya babba. Bala ajana. Kati bwetu jane tubagambe bigambo fe. Twakula mu famile entuukirivu famile ezeddiini era abamu nze olaba nze lwaki nze ne babuloga bamusikwatagana nabo nga ndaba layini zaabwe endala tojja kukwasaganya na kimbugwe ng'olaba omuntu kkubo lyavuga ddala naye abantu waffe bali desperate ojja baleka gw'olabudde akitegeere kaakati ebyo byonna mbyogedde. Gobiru miewe tuge vyo nambio gede. Nze Julius Katongole mumiransana. Information yanga wenzi jamba jendese. Ataya gade obodja kuchulida. So, nenga mbagala nyo. Oliotia Christina Amanda Nakagwa.
Alistaros Michael naye mutumiddeko. Ndaba wano kuneira Ali mutumiddeko. Mary Nalongo mutumiddeko. Nabala. Le message ndese ya Chimbugwe. Ayete mutwistinga mubya mwe bilala. Mwe abantu batukeyo ne batwistinga njogedde ku Chimbugwe. Mwanyo twistinga ebigambo bya mwe mbalaba. Mbalaba. Nenga Black Mary kijogendo kuba mu miransa na fwenzi je koze katongole. Alo muntu eyevira dakuns ngatunulya bigenda maso. Alaba bigenda maso. Twali kyogenda gira. Era ne waseti nga tugenda mukuba tukole ki I'm not here kugwira bajita batyandingidi nti amalobozi ge ganyumira abantu. Songa je tuliko fe ya kuchusa nsi ya fe. So akulaba muntu nga baba na Uganda. Antu basonda sente. Bagala Museveni agende. Bali desperate. Chechilingo abantu watu kani bava mu kerezia. Nagera na ugina musabo. Nga loze bia kerezia abiru deo. Nenga kerezia ye inechi tufu. Nga kerezia ye inechi tufu. Katiso mganda wangi. Mbagamba ensonga zinotu zile mereko. Tetuzikizaa. Nawe nyini alie ngo chikola abantu baba sent. Hebe tu bagamba. Baganda bange mubieso nyue. Baganda bange tude kumula mogo gwensi. Tude kumula mogo gwanga. Echo chechisingo obu kulu. Elache tu ino kola. Nenga bali batia mikuano jange na dabali ya United Kingdom batumideko. Abali South Africa. Abali mu America. Abali Sweden, Denmark, abali Uganda mwe namba tumiddeko. Bagala nnyo. Bagala nnyo kyekisinga obukulu kye tuyina okuyimirako. Christina Amanda Nakagwa agambye atya oyo Aunt Kaduka naye mission yaganye. Baamusiba lwakulya sente za Museveni. Natakola mulimu. Ezo scandals teziri yo. Baba ja commission. Iggy Mondo. Kaihula. Next is Budingo. Next is Budingo. So nganjogede njiji nyo. Era mbasaba muzituwa alinga ankuru. Zibagambi de mutima omu Kristu. Mutima ogwa uguti ya Katonda. Era mbagamba si wanga birunji. Wanga. Ebisinga singa Museveni tagenda mugenda kunenya fe olinga abamba jako dobu simu ngambe katongole kale gundi yanziba sente gune no nkugamba ne nkulabula wetegerere sente gozikola gozikola gozi tuyanira oita jako veri akulimbe nti kino sit down analyze then you react but ebimu lebona.